Kusawe moya kaunge zimchile chikese zona kwa uluwale kunga nyevude mkulondo kuwa mbitundu ebienja ulo kweto la district ya Rukungiri. Kupade kutanse kuchitewe cha district ya wakati mbio kweri nda. Ibibade minyeze dua. Obulu bade uleta mchimpo ozo kutusiba mchifuma luchimba kulite vyo kulonde Rukungiri. Na wakungu waka choke vyo kulonda. Kwe wabade. Hava afuga njiza mkaluka no kulibeti mzanira owa FDC. Winfred Chizanga ya kulira oludde oluwabula government in parliament isa kona abalala bebasose mchisenge mbagatira obululu wakati mbunkenke ngabaye ni aremu mpawa labiseko wadenga Dr. Tango Odoi yaze oluvanyuma wasose kubera obutakanya ku busanduko butano kuva masaza wa muliro babo ne Rujumbula ezigaye bokubanze zimukuziba desumuludde mbuchamu obulo oluvanyuma babera okukanya okubala obululu nikugenda maso nga Winfred Masiko we ni aremu watokede alabiddwa nga kuba amasimu ag'okumukumunge n'okubala obululu bwe kugenda maaso nga omalo kiyimba akulira byokulonda era okwongeri yasomye bivudde mu kulonda ku kyalo Bulola mu parish headquarters nga nekisangibwa mu ggombolola ya Nyalushanje nga byasomye bijje mu mbeera pulezidenti w'ekibiina kya FDC saako ne banne ne balumba abakakyoka ebyokulonda. Kino kituta kaseera nga tewaliwo kukanya kubanga FDC babadde baakala ebisomeddwa bisazibwemu mbagirawo era ng'ebyokwerinda byeyongedde okunywezebwa ng'abantu bangi beeyemaliriza okulaba ogubadde. Kyokka kiyimba oluvannyuma akozezza obuyinza bwe n'asalawo ng'obululu obuvudde mubitundu ebyo obutagenda kubalibwa olwaba FDC ne bajaganya ate ye munaye NRM Masiko n'afuluma wakati mu kuwakanya okusalawo kw'abakakyoka ebyokulonda ng'alabiddwako ng'avuga emmotoka ye ne yeeyongerayo. How come where the variation is huge in their favor, they are quiet? And I know that most of those areas they are complaining about is where they had ransomed. Now, I don't see if their agent signed, if my agent signed, and the results are there, and they are not beyond the number of people that are in that polling station, why should it be considered invalid? I object to that. Wakati mukubala obululu ate amasannyalaze mu kisenge gye babadde babalira gavuddeko olwaba FDC ne baggala emiryango saako n'amadirisa wakati mu kuleekaanira waggulu nga batagenda kukkiriza muntu yenna kufuluma wadde okuyingira mpozi nga makanika w'amasannyalaze era yagazzeeko ne baggulawo. Ssentebe w'akakyoka ebyokulonda omulamuzi Simon Byabakama atuuse ku ssaawa 11 ez'okumakya nga mu kiseera kitono ebivudde mu kulonda birangiriddwa mu butongole nga Betty Muzanira ameze banne bwafunye olwo emitwalo 5,611 ate munaye NRM Winfred Masiko n'afuna olwo emitwalo 4,379 nga babiri bano bwe babadde ku mbiranye. I declare Bamukwasa Betty. So happy. I'm so grateful to God because of this victory. For all of us as FDC members. Buli kalulu konna ke tuwangula, tukawangula newankubadde nga kalimu okugezesebwa kw'amaanyi. Oluvannyuma be FDC bayisizza ebivulo okwetoloola ekibuga kya Rukungiri. Ali Waswa, Nedamba Wiziu, bakusakidde eggulo lino, Rabukede TV.